Ate kwa mwana bini ono. Bini? Nditata. Yangu wanu. Ah. Nditata. Hani yanywede wanajiwa ngo kumtucha ku kino. Mama yamnywedde. Yeba nayo nabye n'omukaji kati gwoja nyabuja nyine enkoko. Nange namugambye ampeeko yaganye. Kyagana binchumbu wanje kati ojojo omwenge gwange okutuuka ku kino. Kiki ekiri eno? Wange. Ate gwe. Kiki ngato. Osanze mu buzibu omwana gwe naweerera akuba bukubi misota ku kyalo. Akuba misota ku kyalo? Gwe waweerera? Gwe naweerera n'ekisa gyange. Emikisa egiri ewejo ne gintuukako nze mba seeyagadde gomanyi sente z'abamu. Gwe duula. Nawe gwe wabula nawe. Kati ekyo ky'oyita ekizibu. Ate gwe maama. Kanjije mbadde naye mpita mbuyisi. Mukama yabawa duula. Mu kizibu oyo. Kale olabye. Wewa ungambye. Wewano. Nze nkoye ebigando kaduka buli kaseera abeera mu nyumba. Mzee Kidumusi. Baba! Tuzze. Egwa mukudajira. Nedda siri akudala gwe bisanze ndeta mirimu. Kakati ebyokunnyonnyola sagala kugenda ne ono gwendese. Asobola kye kuddiruki. Nedda wangamba omwana wo ono gwangamba aluwa yaluwa. Omwana wange. Aluwa ye. Wange bini. Kubanga ono ye yakoyedde okulinda. Era agapite ng'akuba mukube. Omuleke. Omwana wuno bini. Kakati ayagala n'omukubira musota. Wangamba omwana wakuba misota kati ono alina omusota gumusumbuwa. Mwagala kuba misota? Yono. Sebo nze temummanyiira. Kati nze gwe mulaba nafuna n'ekyambalo taata yampa ekyambalo. Nalinnya levo. Sikyakuba misota kati nkuba goonya. Temummanyiira. Tuzze wakyamu. Kuba majja akajanja mwana wange.